Kale sijja kwegaana, nafunye omukisa dayirekita w'essomero n'anzikiriza n'ampa kyansi ey'okubiri nkomewo ku ssomero nsomese. Naye obuzibu obuliwo sinnaba kumanya kituufu oba omwana ansobya eyangobya oba agendako awo wokka we ndaba obuzibu. Singa nno Mukama nnyamba n'aba nga baamukyusa ssomero nga tagenda kudda. Bannange. Awo omulimu gwange guba gugenda kunnyanguyira. Kansooke nkubire Master Peter ajje wano asooke ampe ku magezi ku ngeri gye ngenda okukolamu ekintu kino. Master Peter, oli ludda wa? Mbadde ndiko wano eno ku bisulo by'abalenzi wano eno. Kakati mbadde nsaba ojjeko wano ku library. Nina kye mbadde njagala okukugamba. Kale kale kanzije. Mubuuze watya. Master Peter, otuuse? Nsanyuse okukulaba. Owaaye. Eh? Badde eyo. Nga binkubabubamu awo ebirowooza simala naye kasi. Kati Master Peter ekikuyisizza. Anti muganda wange ensonga zange wazitegeerako ttaamu ewedde. Ogamba zinene ez'omwana nsobya? Ensonga za nsobya era ze zindiko. Essebo. Master Peter njagala nkubuulire. Ekyamazima sirina mirembe nze gw'olaba wano. Kugamba bwe ntambula abaana bonna batunuulira nze. Abaana bakimanyi nti omwana nsobya yali yakola ki? Yangobya ku ssomero. Ne bwe mbeera mu kiraasi kugamba mpulira nga siyala. Naye nga Master Peter ensonga enkulu esinze okuyisa wano. Okukyanga nkomawo ku ssomero eno wiiki yakusatu Master Peter. Naye nsobya simulabangako. Simanyi oba anadda oba taakomewo. Naye nsaba Mukama nnyambe omwana oyo aleme kudda. Akalimu kange kasobole okunnyanguyira. I can't accept that. Si. Naawe mazima beera ng'omusomesa leka kubanga ate mwana oli. Oli mwana muto ng'oli musomesa buli muntu mukulu. Omwana omuto naye akweraliikiriza. Ate nno nawuliddeko nti bazadde be baweereza ssente anaatera okujja era mweno wiiki agenda kukola ki? Kudda ku ssomero ono amulina agenda kumuleeta ku ssomero eno wiiki eno etandika eno mu makkati gaayo ndowooza wagira. Naye ng'ebyo tebikweraliikiriza kya James. Master Peter kireka kyenjogerako tokitegeera. Omwana ng'oyo akimanyi obulungi nti no ye yangobya ku ssomero. Kubamu akafaananyi nga atudde mu kiraasi nga nze ndi mu maaso g'ensomesa. Omwana oyo ngenda mugamba kintu kyakiwulire. Akimanyi bulungi ye yangobya. N'abaana bonna bakimanyi mu kiraasi nti nsobya ye yangobya ku ssomero. Ate kati nkomyewo. Oli mwana bwana. Buli musomesa alina kuwuliriza ky'omugamba. Okukola naye ebyoguma bye tebikukanga. Nze si byangu.